Okuwandiisa aba bodaboda mu Kampala kutta olunaku olwokubiri ng'e Lubaga bakedde ku kitebe okulaba nga bawandiisibwa. Kyokka okuwandiisa kutandise kikeerezi ku ssaawa 5. Babawadde empapula okujjuza ne babategeeza ne bye balina okudda nabyo okubadde National ID, logbook za bodaboda, ebbaluwa ya LC n'ebirala. Abatalina ndagamuntu naffe mwanituliza amagezi netubeera engeri twewandiisa. Abatalina ndagamuntu Tetewunyizaamu kutubuuza kaadi zaki za piki. Wabula beemulugunyizza ng'ebimu bwe bitagenda kusoboka oluvannyuma lw'okuba nga boda ze bavuga za looni ng'ebimu ku bisaanyizo tebabiina. Nga naye bwogamba nti bakuwandiike baleete n'ekifaananyi ky'omugagga, kubanga abagagga bakyuka, ajja kuba yakakuwa piki eyo wiiki endala afunye ebizibu, ayagala kutunda piki ye. Twandisabye nti gavumenti ezi kampuni ezo zawe okusobola piki za looni, etuleka akantu ketwakakakisa nti piki za kampuni, netuleka gavumenti eyagala yenna. Ateekeddwa okwogera ku nsonga ya bodaboda, aveeyo abe mulambulukufu Uganda wide, akyogera agambe Uganda ya bodaboda mugenda kwewandiisa, naye these are the procedures mugenda okuyita nga mwewandiisa. Ssentebe wa bodaboda Charles Ndugu agamba nti basobeddwa nga bakooye n'abavuluga omulimu gwabwe. Lwaki mutusindika wa bapiso? Bapiso tuba tetubalina gye basula. Bapiso baaki? Baluwa ya piso yaki? Mugyewo obukwakkulizo. Abavuzi ba bodaboda bwe muba mwagala okwewandiisa bajja kukola ebintu ebyo byonna bye mwagala bakole, naye ate muleme batuma nte na mayembe gaayo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.